mabega. Ne yagamba mu byemizannyo ndi mukyala Jessica Lupoto yakola bulungi. So y'ensonga lwaki teyakkaanya na banne ebibiri ekyenda mu ababiri. So nayawukana bwato. Omukyala mukyala Robina Nabbanja ye ssaabaminisita w'eggwanga lino eyakakasibwa Paalamenti era ku babaka ebibiri ekyenda mu abasatu bibiri kyenda baamukkiririzaamu awatali kumuwakanya abantu basatu ne babeera nga tebakkaanyiza bulungi. Okusunsula ababiri bano benjogerako omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga ne ssaabaminisita oba avunaanyizibwa ku nsonga za gavumenti mu Paalamenti kukolebwa mu Paalamenti ey'olujjudde oba Paalamenti yonna. Wabula bano baminisita baabalala ne babeera nga bo batwalibwa mu kakiiko akalonde akakiiko akaliko abantu ndoza nga 25 kakulemberwa speaker 25 ku 3 yes. Sirishuwa bulungi ku muwendo mutuufu ne balinga 25 ku 3 abe basunsula bano abasigadde. So embeera bwe tusabiti namba bwe yatambudde mu Paalamenti tewabadde kuteesa kwonna kulala okujjako okusunsula abantu bano. Wobwe otandikira taata. Kakati Paalamenti kye tuyinza okujebazaako Paalamenti ya Uganda nti egoberera process nga bw'erina okubeera naye process w'egobererwa obulungi tetumanya nsonga zimu lwaki akalombolombo kaba kalina kutambula bwe kati. Olwa akalombolombo nze ke ndina ku questions nyingi nti Paalamenti bw'ebeera esunsula omuntu nga muweereza wa ggwanga esinziira ku buyigirize ennyo oba omukululo kubanga bwe tugoberera omukululo obadde ogeza kumenyamenya ensonga zaawe ekitiibwa Kaboyo ojja kutunuulira kumpi bonna baminisita abazze nga batono nnyo abatasobola kunyigirwa mu kafunda kubuuzibwa. Omanyi performance ya minisita yonna edda wa mukulembeze wa ggwanga ekyo kirizo bagaana ssemateeka bwatu bwagamba mu nnyingi 16 nti minisita taweereza ku lulwe nga ye era teriiyo yoffiisi ono mu Uganda ya minisita. Minisita wasinzira n'awa directive zinga zize akola ku lwa mukulembeze w'eggwanga ngera bw'olungamiza kati problemu ebeera wano nti omukulembeze bw'amala okuwanda eddusu ku muntu Paalamenti emuyise Paalamenti yo esinga kutunuulira mukululo byanjigirizo ba byonna webanga byonna kirungi naye obudde bwe tutwala nga tusunsula baminisita bagye baweereza eggwanga twandibadde ndowooza tutunuulira tubuzza ku engeri nga tutegeera bulungi ebiri munda nga bw'olaba katika nkwe ekyokulabiraku munda mu ggwanga erya Kenya bwebeera basunsula baminisita oba nga basunsula abaweereza ba public service kati ng'abalamuzi batunyonyola bulungi na lwaki ebintu bitambula bwe bityo nti bwebeera babuuza omulamuzi ebibuuzo bagoberera omukululo gwe neye defendinga oba neyerwanako mu ngeri yonna esoboka eggwanga nerimatira nti kituufu ddala ne wano okusinziira ku ngeri batunyonyola bunyonyozi nti ku 2009 mu 3 2009 be bakkiriza mu ngeri omu obendala majority ya NRM ne ekyawukana ku nsonga eno kiri we kiti ssemateeka ali kiriya kyemmanyi kirabika enkola y'abantu kozi ssemateeka atugamba owa 95 gwe tugoberera essaawa zino ebimu ku byenkizo bye basinga otunula mu mbeera eno balina otunulira obuyigirize bw'omuntu omuntu oyo alina obbanga akwalifayinga kyekisookera ddala omuntu oyo taabe na abasiraamu balina bakita mazambi yes omuntu oyo taabe na mazambi amazambi gano kati yembeera eno bw'oyogera ku mukyala Alice Kaboyo ge mazambi gano galaka agazze nti omuntu oyo taabe na mazambi taabenga na kabiko naka mubadde enzire mubaddeko emabega koze enzire ejje okugoberera kituufu bimukwebe basinga kyemmanyi okusimba ko essira nawe ng'omuntu weeyisa otya enkolagana ye ebeera etya n'abantu bw'oba osoma ssemateeka bwatu bw'alambika kituufu yes kati tudde ku nkola omanyi onzijukiza Pulezidenti Museveni yalondako ko owekitiibwa omugenzi Seya Sebagala okubeera omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga ezimu naye yasesemebwa bannaye Paalamenti n'emugana ng'esinziira ku biwandiiko binenga yabeera yaliko meya wa Kampala okumala ekiseera nga Paalamenti y'abantu yamukkiriza Paalamenti y'abantu abangi yamukkiriza n'egamba katuteekeyo onaaweereze tudiringana ggwanga ki kimu nakirabyeko nga bamu babadde bakyogera nga omukyala Joyce Nabbosa Ssebuggwa otanagenda mu kakiiko bangi babadde bakyogera nti naye mwabaddemu ebirumira naye nti kozi tujjukira abadde mukulembeze Rubaga nga ye mmeeya okumala ebbanga ebisanyandoza abadde bisatu badde nga bisatu nga ye mmeeya
Nera na wabadu wa gamantu, wabadu wa kalumira. Nechi kunji wa ya zeno mparlamenti. Parlamenti ya kanyiza na ye. Ntibi wandi kubiyo ina bitufu. Okay. To ina kukagundi. Nze baden sababu enti. Nga process yone nena tujidiscuss nze. Nze baden doza bu enti. Ebi sanyizo, ebi genda ku MP. Biandi badibi imu ebi genda ku minister. Kubanga, bomaro kufuka MP. Osobola kubeera minister mungeri yonna. Yeah. Na abatali. Okuweleza mu public office byandi badenge ebisanyizo byebimu kirizo bagana kale kucha minister kisukuluma mukuru sibanze kwanga byetaga degree esuka ko wona wona bagale equivalent yes. Senior 6 bo tunulira mateka bwa arambika because ne kumukulembeze ogwanga kale omukulembeze ogwanga wokuntiko ye wokuntiko era na ye kigambe kimu ekiwandike kisemba yo kya senior 6 okay. Oba equivalent kifananyiriza kiri bwe kitune ebyafa bya fabili bitulaganga olina okusukuluma mukuru wa kirikale ku senior 6 mungire mu bendala kakati obuzibwe tulina mu parliament yaffe nengeri gyesunsulamu ba minister abawereze eggwanga nti byetusinzira ko kusunsula tetuvayo kubinyonyola bannansi kugamba nti okusinzira ku ngeri gyetwalonzeemu Jessica Rupo oba owekitiibwa Nabbanja oba okusuula owekitiibwa Kabuyo bino byebino era bwe tudda mu buweereza bw'abantu eggwanga libadde likosebwa bweriti mu ngeri emu oba endala bo nga bo parliament nga bo ba elites bebasigala nga bategedde ebintu ebyo tebivaayo kunyonyolwa nsi nga speaker parliament yakulembera public appointment committee kwegamba kakiika kasunsula abo balina okuweereza eggwanga nga baminister n'abalala bonna mu ngeri emu oba endala era omukyala Anita Among'o mulimu guno yagubadde wakati nnyo yes. Nze mbadde ndowooza nga tumaze okusunsula baminister abo bonna era nabo balina okujja eggwanga balimatize bali nnyonyo tutuwulire ku nsonga zaabwe kwegamba babale nga tebabuusibwa buusibwa mu ngeri waliwo baminisita bangi abaweereza eggwanga nga ne bannansi tebabamanya bamanya bawulira buwulizi nti mu minisitule gundi waliwo minisita gundi waliwo minisita w'egindi nga tebamutegeera na kyaweereza mu gavumenti eno gye tulina kyogera nakirabyeko ku nalabye omukyala Anifa Kawooya nenda omukyala Margaret Muhanga babasindise mu minisitule ya byabulamu nga waliwo abantu abadde batandise okwebuuza oba bakyebuuza twala tujjukira n'omukyala Robin Nabbanja ava mu minisitule y'ebyobulamu yes. Abantu nga beebuuza nga mu byafaayo oba mu buweereza abo mu mukululogwo tewaliwo kiraga nti obaddeko mu layini ya nabalabi bano abakulu bano ababiri benjogeddeko abakyala nga bagamba nti obuweereza tekitegeeza kuba na bukugu mu kintu ekyo wabula gwe ng'omuntu oba ne vision osobola otambuza eggwanga tegeera bulungi nkiwulira bulungi ekyo ekyo kintu kya bulabe nnyo kyova olaba gwe tuba tuweereza tusande tuwulire abantu nti amaanyi tegabeera wa minisita gabeera wa pulezidenti ekyo tukiwulire eggwanga likitegeere ne gwe bayita permanent secretary mu bitongole ebyenjawulo nti permanent secretary yaba alina amaanyi kubanga yayiira kumpi yakulembera appointments y'abaana abali wansi wa minisita ne ofiisi okulaba ng'agijjuza accounting officer ekyo eggwanga lyandibadde likitegeera nti minisita bw'omulengerawo minisita yabeera overseer naye abalwaninga emirimu gya ministry batandikira permanent secretary kuba yayina amaanyi mangi aga appointinga naga disappointinga kubali wansi wa minister secretary ebiseera ebisinga tumutwala nti ali technical yes nti ekintu kye bamuleeseemu alina obbanga kozi yatunulira ebyo bi yes. Technical kati ba minister abamu ba minister abera ba politiko yes. Yes. Kati obuzibwa tulina ndoza ngamaliza ku nsonga eyo nti abaweereza betusinga okufuna ba minister ba Uganda abasinga bali politiko si bakali ya you know office bearers oba holders kali ya office holder ye muntu bwati nti tosobola kubuusa buuso w'ekitiibwa akyenge nti aweereza katugeze owekitiibwa aweereza nga minister w'ebyobulamu ebisookerwako n'akula n'agenda mu minisitule y'ebyobulamu n'ajja ng'akula bw'ati ate nga naye musawo yes ate nga naye musawo ekintu ekyandibadde kikulu nnyo mu buweereza bwa gavumenti naye muntu bamujja eri n'ajja wano politics oyo ne bamuteeka mu kifo kati mu kusunsula ebyo tebabitunuulira olw'okuba nti no baba basunsula tutunulira nnyo politics okusinga kye bayita technicality nga bw'oyogedde nti bapamanani sekutale bonga bo nabo beetaaga okujja okusunsula n'eggwanga litegeere nti gundi wabanga asunsula kubanga pamanani sekutale mukulembeze y'abalonda nabo ebiseera ebisinga tebayita na mu palamenti abamu mu ngeri emu oba endala so ensi yandibadde kitegeera nti ekifaananyi ky'olina kya minisita akyenge naye permanent secretary n'abali wansi eno n'emivuyo egiba gitambula yagivunaanyizibwako twakirabako ku nsonga zekatosa oluguudo olw'ennyinga nti baatuuka okusiba buli muntu kumpi mu minisitule ya wax naye nga teri akwata ku permanent secretary
mungeri mowe ndala nabali neba tekine kurats abali wansao yateka omukono kuchiwandike kifulumia sente kifulumia buli chimbi byagenda okugwa ne contracts bebe bazivunangizibwa ko byagenda okugwa nga minisa byandala yigirira nga agamba ntinze ebintu ebimu nange batomeza bitomeze kyaliwo ko nakirabako kuwanu mu musango ogwaliwo in fact egwali nyo musango ne kyaliwo ko wanu mukuru besi joyo ne banne bagenda okugula.